Mwasuze mutia mujewa likee jalero mwebali nyoku banga mugo bedela Ugandan lifestyle. Nze Sally Nassif lunako lwaliro. Nkaka samuli bulungi nyo nanga alhamdulillah. Mbeda simbi. Ngawe mundaba. Kale kakati waluo abana babiri bafiri di mumugakaku wali mu district yetisoro. Songa ate abazigu basse Tony Clark bamukubye nyondo nafirawo kitalo nyo kitalo dala eri abantu bana bavudde mbulambu ense mu district yekisolo abalenzi babiri nga kuliko junior alinaitu wa miaka 12 nomulala nga ategerekese kulya innocent banonno bagudde mwala bagudde mumuga ogwa kaku nibasolo kubanga ate embeera tiasode kubanga ebazanguru mu mbeera eno abaana bano badde bagenze kuwuga mu kuwuga ebintu nga muna ebina jobubi obanga embeera enayonooneka tomanya kiddako abaana tibasode kubanga bakomawo era okusinza ku mbeera eyo n'omu omulambo gwe gukyanoonyezebwa wabulanga gukyabuze era okusinzira ku mwogezi wa polisi mu region yero wa mubendo bende lya Kigezi yakakasize ensonga zino nagamba abaana bano junior linaitwa Kosale Innocent amunange omugagula ikanga tegwasode kubanga guba sesema omulambo ogumu gwazuuliddwa buzuulibwa ate omulala bakyagunoonya naye eyazuuliddwa bamuwadde ab'ekikaaki basobole okubanga bamuziika kusate mpozi n'okubanga babakanyedda n'okuyiga oyo atasode kubanga alabikako bino byonna nkugambye byadde mu district y'ekisolo bano ababiri gye basode okubanga bazikirira nakutegeeza kuwanunuza lunaku nga lumu obajjo omugga aswa gwakamira abantu gwamiza abantu mukaaga mu mwezi gumu ogwa September oba mwezi gumu ogw'omwenda era report yeyo polisi yagituwadde yatulaze nti kirabika emigga gino abaana bettanidde nnyo kubanga bagendayo kuba nti bawuga abalala nga bavuba abalala nga okola emirimu egy'enjawulo naye ng'oluusi olw'okuba bati banneetuuka baba tebeesobola kuyambibwa n'okubanga abamu tebasobola kweyamba naddala singa wabawo obuzibu weesanga nga abamu bafunirayo obubenje n'embeera y'obudde okukyukakyuka naddala ku migga gino kusa n'ennyanja weesanga nga omuyaga eguba guzze nga ennyanja efuukuuse abantu abamu baba tebasobola kubanga beekontrolinga n'okubanga beerwanako era ne weekanga nga babbidde n'abamu okubanga bafiira mu bifo bino oba mu mazzi kakati nno bino byonna byabadde ku kyalo Busennyangabo esaidi zeyo ekisolo abamanyiyo nduza musolo okubanga mubitegeera bulungi nnyo eyo nga nvuddeyo waliwo abazigu babiri abayingiridde Town Clerk omu saidi zeri Alebutong omukulu ono nga ye Dennis Ogwang Adal onono Town Clerk Mulira City bamukubye ennyondo n'afiirawo era bino byonna byabadde mu kitundu ekyeboroboro Mulira City omanyirira zizimu ku site ze baatongoza era ze baayongera ku Kampala City kugatta Masaka Mbala n'ewalala naye waakiri Mulira City boroboro gye kisangibwa Town Clerk ono gye bamusanze mukulu Dennis Ogwang ne bamukuba ennyondo ne bamutta okusinziira ku ssentebe ow'ekitundu omukono gy'abadde agenda maaso n'okubanga awangaalira Valentine Obira agamba nti bawalampye ekikomera kye mu kuwalampa ekikomera kye abantu bano akwegamba zaadde ssaawa nga 5 ez'ekiro we bawalampye ekikomera ne bagwa munda we bagudde munda ne basalawo kubanga ate mpozi tebalina ngeri gye bagenda kuyingira mu nju kubanga babadde beesibiddemu enkuba yabadde etonnya enkuba mu kutonnya basazeewo kubanga bakozesa akakodya k'okuba nti bakuba emmotoka ebbiri ze basanze mu compound kugama ne bazikuba okuzaasaayasa kati we bazikuba abali mu nju basobole okubanga bawawamuka n'okugulawo okuvaayo kakati wano era kye kyabadde we bakubye emmotoka zino kwaddeko neya gavumenti ya pick up we bazikubye ne bazikuba kakati naawo omukulu atawunikira kayini nga nyinimu munnaayi
navayo alabe ogubadde. Era omukulu weyavuddeyo bano bamusse oba weyajjeyo omutwe bwati okulingiza ekigenda maaso bamukubye ennyondo ku mutwe olonno ne bamusika ne bamukuba ne paka weyavudde mbulamu bw'ensi eno. Omukyala yakanyizza kulaajana n'okwegeyira abatemu bano ababadde ababiri nti bannange bawange mumuleke, bannange munsonyiwe, bannaye mukwate. Actually yatusene kukusa erigamba nti kambawe ssente mumuleke, wabula bo nga tebaagala kuwuliriza kintu na kimu. Era okusinziira ku mbeera yabaddewo, babadde tebalina kye baagala, tebadde tebaagala munwe gwa nnusu, babadde tebalina kye baagala, babadde baagala bulamu bwa tawunikiraako ono. Era bw'atyo omukazi weegayiridde naye nga munnaye buteerere. Era ono kye baasazeewo nga bamaze okubanga batooli, baamukubye mu lubuto. Era bw'atyo n'abanga naye yalumiziddwa, naye ye munnaye obulamu baabumulekedde. Era newankubadde ali mu kufuna bujjanjabi, naye ye waakiri obulamu akyalina. Wabula kirabika nti omukulu ono abadde n'obukuku n'abantu abamu abataategerekesere batannabakubanga bategerekeka, ng'era poliisi yatandisedde okubanga enoonyereza nti ne we yali nga yitawunikiraka wabweyali yafuna okulumbibwa okw'enjawulo. Wabula mu kulumbibwa okwo ng'agenda maaso n'okubanga asimattuka, era ng'abadde yafunako n'okubanga afuna obukuumi obw'enjawulo olw'okuba nti yali alumbiddwa n'asaba obukuumi n'abufuna. Naye kati badde ng'ebyakkakkana ate munnange bwe bagenze maaso n'okubanga bamulumbira nga bamukyusa n'omukyusa na tawunikiraka wawalala nnyo owa Alebitong Town Council, ate munnaye gye bamulumbye ne basobola okubanga bamumiziza omusu. Kale kitalo nnyo nnyo ddala ekya Town Clerk Dennis Ogwang kwa saate mpozi n'abalenzi abo bibambi abafiridde mu mugga. Kale mwesize mutya mujje baleke ejja leero, mwebale nnyo okubanga mugoberera Uganda Lifestyle. Nze Salina Sif. Kakati abantu abateberezwa okubanga batta ssente wa NRM eri mu district ya Ntoroko bawezeseddwa mu kkooti ey'amagye, era bano bavunaniddwa emisango ena, era babasibye paka waakiri omwezi ogujja bwe bajja okubanga bakomawo mu kkooti. So nga ate owa poliisi eyattibwa ku ssomero abizaalidde muganda wa nannyini ssomero naye bamukutte. Nannyini ssomero yasooka okubanga akwatibwa, kakati ne muganda we naye akwatiddwa. Owa poliisi ono nno yali akola ku kamera. Yes, bino byonna biri mu district ye biri Namavundu mu Kasangati. Bino gye biri. Jukira nti waliwo wa poliisi eyattibwa, era omulambo gwe ne gusangibwa okuliraana essomero lya Grace High School. Era ng'omusirikale ono yali Jerome Bwayo ng'ennaku z'omwezi 3 omwezi ogwa September oba omwezi ogw'omwenda. Wamala okuttibwa oluvannyuma lw'okusangibwa omulambo gwe, ono omusirikale yali akola ku kamera, omulambo gwe gwasangibwa okumpi n'essomero lino erya Grace High School, baakwata nannyini ssomero era ng'omukulu ye Simon Sekamatte oba director w'essomero eryo. Oluvannyuma lw'okumukwata, poliisi yazzeeyo okubanga ekola okunoonyereza ku sini, kubanga muze oba nkola ya poliisi okubanga baddayo ewaakolebwa omusango oba batebeza okubanga omusango we gwaddizibwa okwekebejja n'okufuna ebizibiti ebiyinza okugiyambako mu kunoonyereza. Kakati we bazzeeyo basanzeewo, actually baagenze ne muganda wa nannyini ssomero ono olw'okuba nti munnaye alina okubeerawo ku lwa nannyini ssomero kubanga ye yabadde musibe. Era nga muganda wa nannyini ssomero ye Stanley Kisitu gwe baagenze naye ku sini okulaba nga bakola okunoonyereza ddala ku biki ebiyinza okubanga byaliwo oba ki ekyaliwo awo we baasanga omulambo gw'omusirikale ono. Kakati olw'okuba nti era ne bannannyini musango oba baatwalayo okwemulugunya, n'abooluganda ab'omusirikale ono nabo baagenze ne poliisi kugamba okukakasiza ddala nti poliisi kyekola bwenkanya era bakikolera ddala mateeka ne mubutuufu bwakyo. Bwe batyo nno abafamire eno baatabuse nga batabukidde Stanley Kisitu muganda wa nannyini ssomero kubanga bamutebeza okubanga alaika yali mu lukwe lw'okubanga ate mpozi munnaabwe oba musirikale Jerome Bwayo attibwa. Era okusinziira ku bimu ku bigenda maaso n'okubanga biteekeddwako nnyo obujulizi n'okwesimbizibwako nti omusirikale ono yasemba kulabikako ne Simon Sekamatte ku piki ye, yali avuga piki, era nti weyanyuka yakwata piki n'ateekako Simon Sekamatte ne beeyongerayo. Teyaddamu kulabika, teyaddamu kubanga awulizika
wabula okuddamu okubanga bamulabako nga balaba mulambo ate nga guli kumpi n'essomero ly'omukulu ono kati ne bagamba omukulu nateeka okuba ng'ali mabega w'okuttibwa kw'omusirikale ono kakati kwe kwatibwa muganda we ne bw'atyo yagattiddwako kubamu kwabo abagenda okubanga batandika okunoonyezebwako ate nayo okwatibwa poliisi yategeeza nti okwatibwa kwe kwekuusa nnyo oba tekwekuusa nnyo ku nfa ya musirikale oli wabula okusinziira ku baganda b'omusirikale oli abadde baagala okubanga bamumiza omukka omusu ensonga lwaki bamuggyeyo ne bamutwala ku poliisi olwo nno asobole okuba ng'aweebwa obukuumi obw'enjawulo nga nabo bwe bakola okunoonyeza kubanga bano baganda b'omusirikale banyiivu nnyo era adde baagala mulya bufi poliisi yamutaasizza olwo nno ne basobola okubanga bamututte mbu bamuwa obukuumi ebyo nno byonna byogera mwogezi wa kitongole kino ekikola ku bunoonyezi bw'emisango mu poliisi Charles Twini bw'atyo yategeezezza ensonga zino naye mu mbeera y'emu era baakutte n'omusirikale akuuma ku ssomero lino John Martin naye basobodde okubanga bagenda naye ono nno ye bamusangira eddala ku ssomero naye ne bagamba naye tumutwale asobole okubanga atuyambako era mukuddayo ku ssiini kale konna akavuyo kaawereddewo bagamba kakati wano ebiyinza okuddako tuyinza obutabisobola omuntu ono tumutwale naye abeereyo atuyambeko mu kunoonyereza n'ekyokubiri bamuwa obukuumi obw'enjawulo kubanga abantu bano bayinza ate omukolako obulabe ekintu ekiyinza okuba eky'ettabbo kale nno bwe bityo bwe bigenda maaso byayonoonekedde dda nannyini ssomero ye byamwononekera so nga ate ne muganda we Stanley Kisitu naye byaka nga byamwononekedde ssaako n'omusirikale akuuma essomero John Martin naye si bikumufu gy'ali kale nno okunoonyereza kukyagenda maaso era tusaba poliisi ekolera eddala ky'erina okubanga ekola ng'enoonyereza ekyo ekituufu ekiyinza okuba nga kyaliwo oba ekyakoleddwa eyo nga nvuddeyo waliwo abakulu basatu abaakwatibwa nga batebeza okuba nga batta ssentebe wa NRM Entoroko baleeteddwa mu kkooti ey'amagye jjukira kkooti eno ekulemberwa Lieutenant General Andrew Guti era bw'atyo yagenda maaso n'okuba nga essentebe waayo n'okuba nga ate yakola byonna ebigenda maaso n'okuba nga bayakulemberamu ebigenda maaso n'okuba nga bikolebwayo abakulu abaleeteddwa bano nno nga bavunaanibwa okuba nga ate mpozi batta Joseph Kabagambe Ahebwa ng'eyali ssentebe wa NRM mu Ntoroko kuliko Barnabas Aleluya myaka 3 mugumu egy'obukulu kunono nga musuubuzi ate musawo wa kinnansi musuubuzi ate musawo wa kinnansi kuliko Deus Ahimbisiwe myaka 4 mugumu ng'ono dereva kusate mpozi ne Herbert Mutamba myaka 4-3 banono bagenze maaso n'okuba nga baleetebwa mu kkooti babavunaanye emisango ena mu luzungu zibeera four charges baba bakyaginze emisango ena gino nno nga kuliko okutta omuntu ogw'omusango gumu okutta omuntu kakati omusango gw'okubiri ogwabavunaaniddwa kuliko okuwamba omuntu ogw'okusatu kuliko okubbisa eryanyi ly'emmundu oba okweyambisa eryanyi ly'emmundu bano basangibwa n'emmundu ssaako n'okusangibwa n'ebyambalo by'amagye era bino byonna emisango egyabateereddwako babasindise okuba nga ate mpozi basibibwa obanga bagira babeerayo paka ng'ennaku z'omwezi lumu omwezi ogw'ekkumi n'ogumu bwe bajja okuba nga badda ate basobole okuba either nga bewozaako obanga bongera okuba nga balumirizibwa bino byonna babikola ng'ennaku z'omwezi bbiri ate mpozi eri mu Kabarole District ku Fort Portal Tourism City gye bagenda maaso n'okuba nga babikolera kale byebyo nno ebifa mu nsi bane mubeere bantu beegendereza nnyo naddala abantu be mukolagana nabo mwegendereze nnyo mu ntambula zammwe mwegendereze nnyo nga mukola emirimu gyammwe mwegendereze nnyo abantu ababeetoolodde be mukola nabo kosa ate mpozi n'abooluganda abamu si buli akwetoolodde nti mulungi si buli gw'olaba nti mulungi si buli gw'osanga n'onyumya naye olowooza nti mulungi wabula ate tubeere nga tukola aba oba tukola emikwano gye tulowooza nti gijja tuyambako okuba nga tuwangaala mu nsi eno nga tuli bulungi kale tusabire nnyo abali mu buzibu babuveemu so nga ate n'abo abatannabugendamu basobole okuba nga tebabugendamu kubanga ebintu by'ensi munaye si byangu nze sayina sifa kumata kumira mpeera mwebale nnyo okuba nga mugoberera.